Ate musaza Buddu waze obunkenke na te mu district y'Ekyotera nga abasirikale abali mu ngoye eza bulijjo abambalidde emigemera wala bayiga abo bonna abaasigaza ebintu ng'emmotoka ebigambibwa okuba ebya minisita Kyeyuna Aruna Kasolo era omusasi waffe Sozi Ssekimpi Lwazi ali Kyotera n'ebisingawo. Abasirikale bano abadde mu ngoye eza bulijjo era ddala bataano nga badde bakulembeddwamu Haji Abdu Matovu be bazinzeeko ebitundu bya Kyotera eby'enjawulo. Era ne bakuba kubasaako n'okuwamba mu kubatuuze. Abawambiddwa kubaddeko ssentebe w'ekyalo kya Kalisito South, Seru Abasi, nga bigambibwa nti ono abadde alina emmotoka namba UAK092G ng'eno yamuweebwa Honorable Kyeyune Aruna Kasolo Minisita Michael Finance, kyokka yalabidde awo ng'abasirikale bamusanze mu ssaawa gy'abadde akola ne bamugunda ensambaggere awamu n'okumukasuka ku mmotoka. Olwo ne bamubuza omuntu wa mukitundu ekitannaba kutegeerekeka. Enkya ya leero Seru Abasi ng'akomyewo ategeeza nti yayisiddwa bubi nnyo era n'agamba nti abakuumaddembe kye bakoze okugira mu ngoye eza bulijjo ate ne batamutwala ku poliisi y'Ekaliso n'omuyisaawo buyisa agambye nti kyatwebodde nnyo ekitiibwa kye. Tolaba nze ssentebe bankwata bwe batyo ne bankuba ne bankola ebyo ate oluba n'abalala batalina gwe bamanyi. Naye nze nalirowoozezza nti minisita bw'abanga yadde ayagala mmotoka eyo gye ssaamuggyako buggya. Jianga mantibera nayo yali badde ategeza osi na ategeza DPC abobuyinza bonna waliyo town kiraka waliyo mayor w'Ekaliso wabala mbalala abagambibwa nti bayigibwa kuliko Kisekulo Joseph ngono muganda wa sente wa district echo cha part Kisekulo nga kigambibwa nti na yayi ne motoka yamuwebwa Honorable Kyeyune Aruna Kasolo namba UH9996 ngenajivugidde emyaka 9 era nga yo kyakoze mmoroka eno ajitute ku polisi y'Ekyotera nga agamba nti akoyo obunkenke awamu n'okuyigibwa era n'asaba polisi y'Ekyotera enoonye nanyini mmotoka eyo agimukwase mu butongole. Omulala ayigibwa ye Kyabalongo Bosco Ziridamu nga kigambibwa nti ono naye Honorable Kyeyune Aruna Kasolo yamuwa emmotoka ekika kya Kalidina kyokka ng'ono ye yagipangulula dda ng'era ekipampagalu kye kyasigalawo nga naye agamba nti ekipampago baba kyagala bajje bakinone. Kaufu wafu okufuna Honorable Minister Kyeyune Aruna Kasolo agudde butaka olw'essimu ze ezimanyikiddwa okubanga tezibaddeeko. Kula CBS FM Radio Bujajja, nze Sozi Ssekimpi Lwazi, Ekyotera. Musaza busira abakristu bakeddeko eyiwa ku lusozi Kiwamirembe Kajjansi mu Wakiso okukuza olunaku olwabiikira Maria okutwalibwa mu ggulu era wano mu Uganda ekereziya olunaku yaluwaayo okusabira emirembe okubukaala mu nsi eno. Omusasi waffe Ssaalongo Kawuma Masembe kabituwe. Ekereziya Katolika mu nsi yonna olunaku olwaleero ekuza olunaku olwabiikira Maria okutwalibwa mu ggulu wabula nga Yesu yogerako n'omukulu atwala ekifo kino Reverend Father Edward Kabanda ategeezezza nti ekifo kino kikulu nnyo ng'oggyeko ate n'okubeera olunaku luno. Ekituufu ekifo kino kikulu okugyako ng'oggyeko olunaku luno olw'okutwalibwa kifo ekyalondera kitugamba nti kyalondera nnyaffe Bikira Maria ng'ayita mu sacerdote Father John de Bernard yali mu budde obwo mu 1972 okutuuka ku 1979 twayina entalo ezatabangula Uganda tale zagendera paka mu 1986. Awo nno faadha oyo olw'embeera yali mu Uganda yasalawo tubeerewo n'ekifo eky'okusabiranga emirembe mu ggwanga lyaffe. Kaliro kye kifo kino wetuli kyekibyafaayo byakyo kyekyo kusabira mirembe mu Uganda era mu 1989 ekifo kino kyaggulibwawo omuteerabirwa Kardinali Emmanuel Kensubuga ng'ennaku z'omwezi 26 Meyi. Era Father Kabanda ayongerako n'agamba nti olunaku olwaleero baluwaddeyo ng'okusabira eggwanga lino olw'ebizibu ebituliddemu. Ekyo era kye tugenda okukola olwaleero n'eno wiiki yonna okusabira eggwanga lyaffe yongera okubeeramu emirembe egifa mu mutima seeje mundu nti tewali mundu ekuba naye ng'omuntu alina emirembe mutima omuntu alina emirembe mu mutima ye muntu alina enkulaakulana nga tewali amukugira tewali kimukanga nnyo kale ekyo kye tusabira nti tukomyewo omutima ogwo ogwagala emirembe ogulwanira emirembe ogukuma emirembe ekiva mu mutima ekyo nno kyekiyusi ky'ekifo kino era bwe tulabanga ekifo ensi Uganda etandise okutabanguka tetulema kukuba mavivi kuwanjagiza liiso ddene nga twekutukumuza dde yaffe Bikira Maria ebyo nga bikyali awo
kumachagarero abakristo abenja uru bakedde kutambuza kifani cha bikira Maria okubaka kasa nti nokubalaga nti dera bikira Maria yatwalibwa muguru kinajukirwa bulungi nnyo nti bikira Maria azakola ebyewunyo nga ekibeho ate n'ebifo ebirala nga kino kiraga nti abamwesiga abawadde bingi olunaku lwaleero essaani z'enjawulo kakati wenjogerera zigenda mu maaso nga naye ekigambo ekya misa kigenda kutandika ssaawa nnya kikulembesa abasumba omukulu w'essaza ezikulu ery'e Kampala Paul Ssemwogerere kwakya basaka masembe ku lusozi wano ekiwa mirembe e Kajjansi. Ate mu ssaza Kyaggwe ababaka ba Paalamenti benyamivu olw'abantu abeefunyiridde okusaanyawo obutonde nga n'abandi basinziira Kampala ne bagula ebyalo nga n'oluusi bagula ntobazi bwe butyo obutonde bw'ensi ne busaanyizibwawo. Bano nga bakulembeddwamu omubaka wa Mawogola Namugaggoreti nga Iwan Mawogola South basinzidde Kindi mu disitulikiti y'e Buikwe mu Kyaggwe mu kusonda ensimbi z'okuzimba ekigo ekya Stella Maris ekiyindi ne bategeeza nti bajjajjaffe abaasooka baakuuma ensi eno naye ab'omulembe guno jisanyiza watali kulowooza ku mabujje. Omubaka Goleti Namugo wa Mawogola South agambye kisaanidde ab'omulembe guno balowooze ku mulembe oguliddawo. Banange tuddeyo tusimbe emiti tuwa obutonde bw'ensi ekitiibwa abasanyawo ebibira belowoozeeko ebibanda beko mabuffe waliwo ebibanda eyenkya singa abasomawo bakolanga ffe mwemwalisanze looki endo basituzizimbyemu tulinga abagenda enkya aliwaba mugenda nkya kyaki muzimba yani mwere mfenti mugende nebyamu kila keza nchuina habana betuzimbira omusinja omzunjo bachi bakate wange nsite kwa makufe tuleme kulianga abagenda chi abagenda neguanga lena. Ye omubaka wa Buikwe South mu Paalamenti ranga ya myuka nyine ntebe wa kabondo ka baka ba Paalamenti abava mu Buganda Dr. Philip Michael Bayigalulu mekasajja wa mwenge yenyamiddo olwaba abeyita abanene mu government abesomye okusanyawo ebibira ebyenja ulo mu Kyaggwe ne Buganda okutwalira wamu nga kosano okusindikiriza abantu okuva kuttaka nga beyambisa enkola nti eya abavu agambye okufunya sende zimbe Kampala tuwalabye bizimbe byabwe bisifuka neno nebo mutada wa mpala metuolusi ogenze jimbo ogenze jini eno mpoko omukaka ya kuse chaka ya kuse elo sibili namba ye ya kuse tamanyitu wakuliko na abantu abasi ya kuna kiba NRA mbambi baka weba kuse buza mangeni uyu mbiyomba olide kati netume ya mwenyo fetuli eno ebibira jafu babituwala basa javafeyo twagala olunaku olwaleero nkowodde mmwe passionately musobole okugatta ku ddoboozi lyaffe okuwoleza abantu bano bwe. Yo mubaka akiikirira Kasanda North mu Paalamenti Patrick Nsambo Shabe yasabye bannaddiini bongere okusabira ensi eno abantu baddemu omutima ogwagala ensi kikendeze ku bikolo ebyekko ebirimu enge obulyake n'enguzi ebifumbekedde mu nnyaffe Uganda. Yetuze ye mukyala abadde amanyiddwa nga Hajati obubaka buno abavubuka be Kalungu ensimbi obukadde 49 ezasondeddwa okuyambako mu kuzimba ennyumba y'omukama mu bitundu ebyo eby'e Buikwe. Musaza Buddu abatuuze b'ekyabakuza mu kibuga Masaka bakeredde mu Entisa mutuuze munnaabwe omukadde w'emyaka 65 bwe Yetuze n'aleka bazzukulu be mu maziga agajjulujjulu era ng'omusasi waffe Tomusange Kayinja y'alina ebigambo ebikira ku bino. Yetuze ye mukyala abadde amanyiddwa nga Hajati naye nga amannya ga matuufu ye Hajati Mastura Nakabuye wa myaka nga 65 egy'obukulu nga wa mutawuni y'ekyabakuza kulidde Mateete mu maaso ga poliisi y'ekyabakuza. Okusinziira ku muduumizi wa poliisi atwala divisioni ya Kimanya Kabonera DPC Kuto Status, Hajati ono Yetuze ku makya ga leero ng'obudde bukedde ku ssaawa ng'emu ey'okumakya ng'amaze n'okutegeka akatabani ke ka Mugambe Jacob akasoma ku St. Agapito Primary School ekyabakuza ne kagenda ku ssomero olwo bw'alabye kabuliddeyo kwe kufuna akakaaya buno bwe bazingirira ku mutwe n'agenda mu kinaabiro ekiri munda mu nnyumba n'akawanika waggulu ne yeetuga.
Awakawa no ajati ono abadabira ono omuwala omulala ayitibwa Gladys Natabi wa miaka 23 ejobukulu ategezeza nti akedde mu kisenge kya ajati namusaba kusimu akubeko kyokka ajati namugana nti simu agireke omuwala kwe kufuluma nti wabula oluvanyuma awulidde ebigolongotana mu kinabiro bwagenza alabe kwe kusanga nga ajati alengejera kumugwa naye nga akyasambagala. Omuwala anti afulumye ayita abamu namuyambako kyokka bwe bagenze okujja basanze ajati afudde. Wenkoledde eggulirro lino eri Entisa nga mayiti ajati ekyalengejera waggulu mu kinabiro nga balinze omukugu mu poliisi ajje olwo bagijjeyo. Tekinnamanyika ekiviiriddeko ajati okwetuga kyokka waliwo abawuliddwa nga bagamba nti yayinako edduuka ku kizimbe kya Kamagwa mu kibuga Masaka kyokka n'asengukawo nga kigambibwa nti yalina ebbanja ddene mwemu ku banka z'omu kibuga Masaka nga n'ebintu bye ebimu banka yabibowa wabula nga tekimanyiddwa ddala oba eno y'ensonga emwejjisiza mu budde n'asalawo okwetuga. Tom Sange Kayinja ku CBS wanechaba kuza mu Masaka City. Ate musaza buwe kulaba kulembeze mubende bekokode ebikolwa ebyomenyi bw'amateeka ebyeyongedde naddala mu ggombolola eye mubende omuli okutunuza abaana mu mbuga ya sitaani n'okubuzaawo abakazi. Embeera eno ey'okutulugunya abantu esinze kulabikira mu muluka gw'e Naluwondwa awali kampuni y'abachina eyasimba emiti egya payina eya Formosa abakozi baayo nga be bagambibwa okutuntuza abantu. Omubaka mu Palamenti wabuwe kula South Mbabazi Pasco ategezezza nti omuze guno gususse nti era agenda kutuusa ensonga zino mu Palamenti wabeewo ekikolebwa okutaasa abantu bakiikirira. Okuddayo mu ssaza Buddu abavubuka mu disitulikiti y'e Kalungu basabiddwa balabire ku bannaabwe abamaliriza emisomo baleme okutendewalirwa okuwanduka mu ssomero ku lw'obulungi bw'obulamu bwabwe obw'omu maaso. Omusasi waffe Nsubuga Muzafalu y'alina ebikira ku bino. Obubaka buno abavubuka b'e Kalungu bubaweereddwa Nanyaz Irene Mwebe ono nga ye kansala omukyala akiikirira ekibuga ky'e Rukaya ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Kalungu ono asinzidde Kiweesa mu ggombolola y'e Bukulula ku mukolo abavubuka b'e Rukaya okuli Bukenya Disan ne Mulindwa Frederick kwe bajagulizza olw'okukoonoola diguli okuva ku yunivasite y'obwakabaka eya Mutesa de First Royal University. Kansala ono Nanyaz Irene Mwebe ategeezezza nti wadde omuntu asobola okufuna ssente nga tasomye kyokka nti ono abonaabona nnyo okusinga oyo abaasomye. Bw'atyo kansala ono kwe kusaba abavubuka mu kitundu kino eky'e Kalungu abakyali mu ssomero okulabira ku bannaabwe abamaliriza emisomo gyabwe baleme kutendewalirwa n'agamba nti bano obuli lwe bananyiikirira kalaamu bajja kufuuka bawanguzi. Naye njagala okubategeeza nti ekalaamu terimba omuntu yenna ng'asomye obulamu tebumukaluubirira omulala kale asobola okufuba n'afuna ssente yadde nga tasomye naye obonaabona nnyo ssente ozibonaabonera nnyo nnyo naye ono y'engeri emu ey'okubeera nti ssente zikwanguyira okukola n'okubeera obuvunaanyizibwa n'okubeera nti bw'oyimirira okubaako okwogera mu bantu mu butuufu olabika ng'oli muntu waaki wavunaanyizibwa n'olwekyo abavubuka muleme kuvaako mangu oli n'atula P7 n'avaako n'atula fo n'abuukako kiki ekiremesa abavubuka okugenda mu maaso n'okusoma okumalako. Mbakubira omulanga abavubuka musome musome mumalirize ebintu byonna bijja kutambulira bulungi. Abajaguza Bukenya Disan diguli ye yagifunye mu business management ate mutowe Mulindwa Frederick eyiye yagifunye mu kukozesa ebyuma bikali magazine era bano bebazizza bakadde baabwe n'abalala ababakwatiddeko okutuusa lwe bakubye emisomo gyabwe olubukumu mutwe kyokka bano mu ngeri ey'enjawulo bagamba nti entandikwa yaabwe yali mu masomero ga bonna basome ng'eyo gye bajja omusingi ogubafudde kye bali mu kiseera kino. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzafalu e Kalungu mu Buddu. Musaza Mahogola abantu b'omutanda mu muluka gwa Ssaabagabo Nakasenyi bakedde kweyiwa mu maka g'omugenzi omulangira Ssaalongo Sebastian Kitayimbwa Kabumbuli mu Miransanafu okukola bulungi bwansi nga bajjukira emirimu gye yakolera Obwakabaka. Omusasi waffe omulangira Jimmy Ssekabiito y'alina ebikirawo.
Abantu bo mutanda bano abakulembeddwamu omyuka omwami wa Kabaka we Gombolola ya Musale lwebita kuli Paul Ssenkandwa saako omwami owo mulukasa bagabo nakasenyi Isa Katongole n'abalala bagambye nti n'ekirala omuzira wa Buganda ono omulangira kitayimbwa mu miransana fujjajja wa Kamuswaga bwa Kkooki basazewo okumujjukira olw'obuwabuzi bwe yakola naddala nga wabula bo ng'abakulembeze songera basazewo kola kino era nga beetegekera emikolo egy'okumwabiza olumbe egitegekeddwa ng'ennaku z'omwezi abiri musambu omwezi guno abantu bano bulungi bwansi gwe bakoze mulimu okuyoyota awakawe wonna saako okulongoosa n'okulima ekkubo eridda makage endayiga nga liva ku kkubo eddene eriva entete okudda olw'ebitakuli nga basaayeeko ebisaka saako okugoggola n'okusimako emikutu egitwala amazzi ko n'okulondako ebicupa n'ebivera ne babyokya nga Paul Ssenkandwa bw'annyonnyola tukuŋŋaanidde wano okujjukira mukadde waffe kitayimbwa olw'ebirungi byakolera Obwakabaka bwa Buganda yatwagadde tuweweete ekkubo lino tulisaaweko ebisaka kulirima abantu bajja okwabya olumbe lwe twagadde watu wano wabeere wayonjo ate n'abaana abato balabireko omuntu alina okukuba obulungi bwansi era nkubiriza abantu bonna mu Bwakabaka bwa Buganda okwenyigira mu bulungi bwansi tusobole okuzza Buganda ku ntiko era nebaza ow'omuluka akunze abantu bano bonna abatongole mwenna naye mimuli okujja obungi bwe muti okujjukira omukadde waffe kitayimbwa omulangira kitayimbwa mu minansanafu ajja kujjukira nnyo olw'ekikolwa eky'obuzira ne banne kye baakola okukuuma ennaku eziwera ddala 21 n'okutolosa Ssekabaka Muteesa abasajja abakawenke n'obote bwe baali bamuyigga okumutta nze Jimmy Ssekabiito ku lwa CBS wano mu ssaza lya Ssaabasajja ery'enkizo Mawogola. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tuddingana ku ssaawa 8 n'amawulire amalala mu bujjuvu tova ku mukutu kya Bassa.